Ezebitundu Tom Butime akomekereza okulambula ekitundu kye Wakiso kye yatandise olunaku lw'eggulo. Ono asoose kulambuzibwa katale akapya akazimbibwa mu kitoolo ne paaka empya eri mu kuzimbibwa mu kitundu ekyo. Oluvuddawo atwaliddwa ku nguudo eziri mu mbeera embi ssaako n'ezitatuukana na mutindo, nga kuno kubaddeko enguudo okuli Nsamizi, Buwaya, Bugonga ssaako ne ku mwalo gw'e Nakiwogo okulaba engeri entambula y'oku mazzi gy'etambuzibwamu. Avunaanyizibwa ku by'entambula mu munisipaali y'Entebbe, Engineer David Male, atottodde obuzibu bwe bayitamu naddala obw'okubeera n'ekidyeri ekimu era ng'asabye gavumenti ebongere ku bidyeri ebitambuza abantu baabwe okuva e Nakiwogo okudda e Bugaya. Kuba abantu baffe abakozesa ennyanja kubasanga ddala ab'omu Ntebe, y'entambula okuva e Buwaya okujja e Nakiwogo n'okuva e Kalangala okujja e Ntebe. Singa wabeerawo entambula nga osobola okufuna feri endala bbiri okwongera ku ntambula, bizinesi y'omu Ntebe yali eyongedde bizinesi ye Kalangala wawo neyeekasanji. Meeya w'ekibuga kino Dipol Kayanja ategeezezza minisita nti baalisobodde okwemalira ebizibu byabwe, naye bafiirizibwa ebitongole bya gavumenti ebimu ebitawa musolo nga n'amaka g'omukulembeze w'eggwanga mugatwalidde. Airport n'ebitongole ebirala ebyo byo byandibadde biwa omusolo, era twagala twongere okusoosooza. Tusaba gavumenti ndi bannantebe bandibadde tulina omuwendo ogw'essalira ogutuddizibwa nga bannantebe olw'okubeera n'ekisaawe n'okugumiikiriza okwogana kw'ennyonyi okwa buli kaseera. Ayongeddeko ng'abantu be bwe banyigirizibwa naddala nga waliwo entambula z'abakungu ab'enjawulo abaviirako okusiba amakubo agamu mu Ntebe, olwo abantu ne babonaabona. Ekitundu kino kifuna okusoomoozebwa naddala Uganda bw'eba ekyazizza abagenyi olw'ebyokwerinda ekkubo eryo lisibwa. Ate eryo lye limu ku kkubo erisingako ne road block, n'olwekyo tulina okuyamba abantu baffe okubeera nga bafuna accesses ez'enjawulo ku bitundu ebyo ebiri emabega wa airport. Kyokka Minisita Butemi agumizza abatuuze nga Ntebe bwagenda okuyooyotebwa era nga wakufuulibwa ekibuga ekyetongodde okutandika n'omwaka ogujja. Ntebe must improve as far as local revenue is concerned, local revenue. Late next year, isn't it? We should be able, late I mean after June, isn't it? We should be able to commission. To commission this one. Farida Nakaiza, ni Hakimu Sali, BBS Terifaina, Gambuze. Mwabalenye.